kale mwebale nyo kwanga mtu gobelela nsubira muli bulungi mwebale kubera yaganga nze wasomana ku live za kutusinzira mwebale kuwangalira yo ngati chagenda maso na updates era zino zichali breaking zonge do fuluma ngazi kwatagana kusaba sajja kabaka gano gavudde chileka ebanda ewali olubirirwe enje olwa lero saba sajja kabaka asimye yene nabagereka babageme ekirode kine kya COVID-19 era nakula yo team yabasaba bakugu basobola kubanga basituka ne bagenda ewanda mulubiri gye batuuse ne basobola okubanga batuula ne bafuna Ssaabasajja Kabaka era bw'atyo manji ya Kabaka asiima busiimi n'asiima bamugeme obulwadde buno obwa COVID-19 kitegeeza ki nti mwena abadde bali nga mulemezaamu engalo nga mugamba nti COVID-19 n'ebisigadde olaba Kabaka bamugemye pulezidenti bamugema baluwakana babagemye mama Nagginda agemeddwa gwani so n'olwekyo Kabaka bw'atyo oluvannyuma lw'okulabikako eggulo banji ne mugamba nti si yeye mukatambi akabadde ku ntinda wali supermarket ya bagita quality gye babadde nga agenza okweshoppingira ku bintu nono ku delivery yabadde yeye bati yabadde yeye newakubadde mwayombye ennyo onakulwaleera ate bakedde kubanga bamugema obulwadde buno bwa COVID-19 so bw'atyo Ssaabasajja Kabaka asobola okubanga yeetaba mu kwongera okusaasaanya enjiri ne campaign ey'okulabika tugemebwa naawe wote okubirizibwa genda fuba ofunye omukisa w'okugema genda wakugeme solo okubanga obulwadde buno bwa COVID-19 tubukendeezaako mu ggwanga okusooka nga tuba tagemeddwa yekka agemeddwa ne maama nabagereka Sylvia Nagginda n'abakola mu lubiri abasigadde bonna abagemeddwa era ekibalo nakola tusuubira Pulezidenti Museveni okwogera essaawa za leero ekiro essaawa nga bbiri ng'agenza okubanga atunyonnyola ku nsonga za COVID updates obulwa ensonga nawulirako juuzi nga Ruhakana Rugunda Prime Minister agamba nti COVID yaddamu okulinnya newankubadde yali yagwamuka ennaku ezo emabega nga tukyalina mungi naye atuwaddamu ne tulagajjalira ebyobulamu era batyo abantu ne baddamu ne batabuka kati obulwadde buddamu ne bulinnya so abo ekitu bwe kiri ge gamoli agava saidi zeeyo nti Kabaka afuta ebibadde nti bulwadde biki nga ne katikkira atugambe nti alagize ezimuluma bwato nakulwalira asobodde okubanga ate agemebwa obulwadde bwa COVID-19 neera bwe mulabye kera abadde mukovu nga mutono kale ensonga bwe zityo bwe ziri so ngobe nyo kwanga mutugoberera mubere bulungi mwerabo.